Ekibinja ky'abakulembeze ba NRM ekyagumbye Kasese okunoonyeza muna NRM Gideon Tembo. Mujungu akalulu kakasizza nti NRM yakuwangula akalulu kano. Ssaabakozi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Ssenyini nga luwamu n'akulira ebyamawulire mu NRM. Emmanuel Rudumu bebazza abantu b'e Busongola South olw'okuuma emirembe mu biseera by'okunoonya akalulu. Baagamba nti bakoze buli kisoboka okukasa abantu b'e Busongola South nti omubaka beetaaga yina kuba NRM asobole okwanana ne Pulezidenti Museveni. Abatuusize eddoboozi lyabwe ku bizibu bye bayitamu. Abantu b'e Busongola kye tuzudde kimu ku byo nti emabega yonna babadde balonda wa FDC. Babadde balonda ababaka nga ba FDC okuvira dda kuuma n'MP n'ababaka babadde bakulembera. Naye emyaka gyonna for the last 15 years bw'otunuulira embeera abantu gye balimu toyinza na kukkiriza nti babadde n'abakulembeze. Olekedde butereevu ku kitebe kya disitulikiti Kasese okwetaba mu lukiiko lw'avuganya. Bw'olina mu kalulu ng'ayitiddwa akulira akakiiko kebyokulonda mu ggwanga. Omulamuzi Simon Byabakama. Eno ssaabalamuzi w'ekina kye NUP. Louis Lubungu yakwasa ne ssente wa FDC Kasese. Sawuluma tebalumiza akakiiko kebyokulonda kwesa ne NRM. Okubeera emabega wa buli muvuyo. Egyetubika mu kuddamu okulonda. I've already seen some neighbors without number plates moving around. These are issues that we have raised in all possible directions. And even now, you can just go to Kasese down and see some military vehicles moving around without number plates. Kasese has an RBC and two deputies. But we have over 20 RBCs who have kept here for over 2 weeks. Wana kuli ebyokulonda mu NRM. Dr. Tangudu yabambalidde n'abategeeza nti NRM yazze kuwangula era si yakukkirizibwa kutiisibwatiisibwa okuva ku luddo oluvuga gavumenti. Akwatidde DP bendera Bernadette Businyi nga lino omumyuka wa pulezidenti mu bugwanju bayima makumi bategeeza nensero ku kizigo kweri. Pulezidenti wa DP okuva mu Western Uganda, olunaku lw'enkya tweteeseteese bulungi era akalulu kano nga Democratic Party tuyina essuubi ddene nti obuwanguzi butulimu ttaano. Omuwagizi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukedde ategeeza n'enteekateeka zonna ziwedde n'abasuubira okulonda okutandika mu budde. Era ebikozesebwa byonna byatuuse dda muno nibiba nga bitegekebwa okutwalibwa ku bifo ebirondebwamu mu budde tusobole okutandika okulonda ku ssaawa emwezi okumakya. Abavuga ekifo kya Busongola South bali mu mukaaga nga abalonzi bali 5,292 nga bakulondera mu bifo 10. Robina Natali yakusakidde Green ku Bukedde TV.